ntonda ekizikiza ndeeta emirembe era ntonda obubi nze Mukama akola ebyo byonna. Nze Mukama akola ebyo niki byonna. Bakigambye tuli ku Bayibuli. Tugende lwa 7. Nze mumba omusana era ntonda ekizikiza ndeeta emirembe era ntonda obubi nze Mukama akola ebyo byonna. Baluzemu nyirizi biri zona zikola ki zisome ekintu eki 6 kati gwe wokola otya yatonda obubi yayota ekizikiza ate yatonda omusana byonna akola ki Mukama mulungi. Olaba nzige amasanyalaze gava bana ekizikiza Katonda yakiteekawo kitangala Katonda yakiteekawo. Kale gwe wokola otya nowotambula otya. Katonda waffe mwesigwa, Katonda waffe mulamu. Kkiriza Katonda akuyambe, kkiriza Katonda akyusa obulamu bwo, kkiriza Katonda akusumulule, kkiriza Katonda akulokole, ekisa kya Katonda kikubeere, obulungi bwa Katonda bukubeere. Mwana wa Katonda gw'oli awo weebuuza oganye bananze nkoze kyane ekyokukola okimanyi naye gwe tayagala kukikola. Toyagala no gwe kalagama mukati musoma bana yali kunza ate saagala ntya. Toyagala senga omanye ekyokukola, senga okkiriza Katonda. Mukama mulungi, ndi wamu naawe. Kutugende ku 8. Gwe eggulu gwe eggulu koma tonyeza gwe eggulu etonyeza okuva waggulu n'embaga etulukuse obutuukirivu ensi eyasamye. Mukama mulungi. Bagambye nti Katonda ayina eggulu etukula. Katonda ayina eggulu atonyesa okuva waggulu n'embaga etulukuse obutuukirivu. N'embaga etulukuse obutuukirivu. Obutuukirivu wa Mukama ye Katonda butonyesa ate okuva mu ggulu era n'embaga etulukuse obutuukirivu. Mukama mulungi. Embaga etonyesa obutuukirivu. Obutuukirivu bwa Katonda kintu kikulu. Yesu agamba leka byoleka okkirize Katonda. Essaawa zino Katonda akuyita naga kyeswa nkwetaaga ogenda mukolera ki? Weteeseteese okugendera Mukama, weteeseteese akaseera kaweddeyo, weteeseteese gundi weteeketeeka akaseera teri obudde kale nawe esogamba kati wallet ekomye. Nedda mutuufu tulina ebintu bibiri. Password esooka eyeggulu bulokozi. Obulokozi busobola okuyamba n'okutwala mu ggulu. Ate oba tolokose password ey'okubiri obutalokokaabwo busobola okuyamba ne butwala mu geyeena. Kati olondako kimu, ogenda mu ggulu n'ogenda mu geyeena. Password y'eggulu ogifunye oba togifunye? Kubanga oba togifunye era ebiddako oba ogenda mu birala. Mukama mulungi. Obutuukirivu bwa Katonda, obutuukirivu bwa Katonda obuyina. Mukama mulungi. Ensi eyasamye bajjeemu, ensi eyasamye bajjeemu obulokozi, bajjeemu obulokozi
koma ate bagenze babikoonako kankaddemu wano ensi eyasamye koma bajjeemu obulokozi koma emeze obutuukirivu wamu koma nze mukama anagitonda ye mukama agenda okugitonda wateri muntu asobola kutonda teri byona twogerako tuna tisani yegulumiza gamba nti kino era kumugamba nti musinza sitaani naye sitaani mwennyini gwe musinza okimanyi tino yali mwana wa Katonda mugoberezi wa Katonda Katonda mwennyini yana kyerekerayo nga ye Katonda kiringa omuzadde nze oba kati nze n'abaana abamu abaana bange ab'omwoyo naye be nawe mbalaga sibalaga bonna era nayo nga taata kenesigalizayo nga akataata kati kujawo banakoze bwenti wale wandabye muzeyi wa namusise eriyo nakoze bwenti ne bwenti yasanyuse nakoze bwenti naye nga taata nakenerakerayo kati Lucifer gwe tuyita sitaani yali musinza mu bwakabaka bwa Katonda omusinza omukukutivu ng'asinza mu butuufu neggulu neryeggula Katonda agamba nti kyekyo osinzizza naye kwega ngenda musika eryo mugenda kulaba ngenda kukola bwenti ne bwenti mugenda kulaba mmwe n'asinza kwe tuyita okusimanya n'asinza nnyo mukusinza ennyo nga munamukutte eryo wamulabye bwekiti ne bwekiti kanalaba nga yasobola buli kimu kyonna olwokuba asemedde namulondo ya Katonda era nga buli kimu yakisobola naye nga yeerabidde kitaffe alina keyerekerayo ye kati ye yalowooza ati buli kimu kyonna akola ki akisobola mwana wa Katonda yatuuka essaawa zino kale essaawa zino ensonga lwaki abayimbi kubanga Lucifer yasinza nnyo Yesu watubeera mu kkanisa kuba kati kuliko n'abaweereza abasinza mu kkanisa n'abatendereza mulaba emize gyamwe gye mukolakola ku butuutuuti awo kubanga si mmwe naye mulina kyemugobera kiri mulina ekibatawaanya kalaba ngoli alwanya akazindalo ono ali bwati nze ngenda kusinza musumba yaganza abasinza musumba era wensinze kisakika n'olumira n'amalala n'omera obukooti ate nga Bayibuli egamba nti amalala gakulembera ekigo ogudde kasi otaliko okusinza nze omusumba tonsinza nze siri Katonda era nze mbagamba ntenjogamba bawala bange ne batabani bange nze sina kyendi Katonda yanfuula kyendi Yesu agamba nti nsinza nze siri kabaka siri Katonda Katonda aba Katonda yoyo ali waggulu oyo nange gwe mpita ajja kuyambe era essaawa zo yandeese njogera ku bigambo bye era musinza nga ti Mukama w'amaanyi senga si kisaakye senga simaanyige awatali mwoyo nze sisobola nebengamba ti nsobola okusinza nze nga nkusobola okubulya nzika sisobola omwoyo omutukuvu yampanirira kubanga omwoyo omutukuvu ayimira ku mpagi 3 ez'obwa Katonda namulondo ya Katonda tera okubagamba nti namulondo ya Katonda ekolebwa empagi ezi 3 Katonda kitaffe yesookera ddala mwana yeyokubiri mwoyo omutuukirivu atwa ku mpagi ya 3 kati empagi zino 3 zezikola namulondo ya Katonda gwe kyotamanyi empagi 3 zikola namulondo ya Katonda Mukama mulungi kati so ebintu bya Mukama betutambuza ye Katonda atonda ye Mukama asobola okutonda kati gwe gundi yawa malala kakana wansi vunama osinze Mukama vunama buli wovunama n'osinza Katonda mudize ekitiibwa fa mutwali batwafa ani alikubudde ebigambo bino nze nani tuze ku kisenge nempulya nga mpulya ensenyize nani kyali mwana muto nali oba myaka emekaawo
step mama mfukire step mama banjijeyo ngenze wasenga tenesenga yakola bintu byebimu neza mu nsoda z'ennyumba nze yali Katonda zinakola kali lyanda lya radio ndikubye bwati maze kutiyo bunga yakola ki naye nkugamba Katonda bwajali omuntu yakwata omukono gwalemera wano nenemeso okola ki okutuusa ku obutwa buli obukola ki kati ngamba Katonda taliyo kugagwe kyoyogerako tukimanyi kyoyogerako tukimanyi nefe tulabye Katonda tulabye Katonda mwana wa Katonda kaisaze mara kwa nafa bigamsani bikubulidde kaisaze nawo yonzo kwanga oli ku kisenge bwoti oya kwegaggali umaze okula katu wako bulungi nnyo okweta si yensonga n'okutegera Katonda yensonga nkuzzamu amanyi n'essuubi eyembera gy'oyitamu si ya luberera kugamba egenda koma Katonda wali kubanga ye mutonzi atonda kati wabanga ye mutonzi atonda nja kutegeeza ekintu kino kiriza Katonda kyusa obulamu bwo bino byotambulyamu bibe byakaseera obuseera njala Katonda kyusa obulamu bwo Katonda nze yankwata omukono nanga Vincent tewewa butwa nina abantu batunakola mirimu gyange kati nyimide wano mbulya na buvumu kubanga nina ow'amaanyi yali waggulu nina ow'amaanyi ali waggulu wemba mwoga tankwasa nsonyi mulamu Yesu mulamu tafanga Mukama mulungi Bible egamba nti bw'atyo Katonda weyagala ensi n'okuwayo n'awaayo omwana we muliki yasobola okuwayo omwana we kama nanga kati kampe mutabani wange Samwiri musomanyi Samwiri tugende bakomere wano oyinza okola wetandikira bwenti polisi wenonyeza abantu wale kabasuka kwekola mono omuliro naga ati kitya ne Katonda yawayo omwana gati genda nafiira abalala teri muntu asobola kukikola wano kwanga ze ngama tiki ntikanchikole ndeka gundi omala yagego kigezaako yali Yubu si Yubu Ibrahim yagego okukigezaako kuba Ibrahim Mukama yamugamba Ibrahim yetuga kunsinza tugagera ku kyoto kyayo kunsinza nanga Mukama nge sina sadaka sina sadaka ngenda kusinza naki Mukama namugamba mpo omwana wo magaga kale Mukama wange Ibrahim n'atwala omwana we ku kyoto wetwa ku omwana we ku kyoto omwana kalakaga tata tututero ndiga ate tukoze bwe tuli bwe nambwa ati nenja kutegeze kitu kimu Ibrahim ate ko mwana ku kyoto agize bunje ngwate ko mwana ku kyoto aba acha kute kisobwati azo kufumita omwana laba Mukama amugamba Ibrahim ntege ntira lonzikiriza tege ntira ino okukiriza nambwa tuna wali kumukasaka kalieri nsibye wendiga taliga musaje tubaya vawa Ibrahim najjo mwana we ku kyoto naye tendika gyateekako kati njogera naawe kugamba ebintu bino njogera naawe kugamba ebintu bino webiri kwanga Bible nawe gamba tebyensi bituyigirize ebyeggulu kakati so alwe ebintu ebimwe tukola ki bitutambuliramu ati muntu asobola kuwayo omwana we ze bagambye bugambi zinenkwata mutabani wange Samwiri nanga Samwiri tukole bwe ne mutwala ku kyoto waninga akakoteko ku kyoto oyinza okundabira nsibira luzira ne luzira wokakitalya bamvula musango akutta muntu mbayina kutta omuntu kati ebintu bya Katonda bilala Mukama mulungi gobe nandaba kale kafana okugwako gobe nandaba oli awo oyina embeera ekutawanya oyina kyoyitamu tufu ulya ng'otendebwa dde okooye waliwo embeera gy'oyitamu tugenda kusaba
Katonda agenda kuyamba, Katonda agenda kutaasa. Mukama mulungi, Katonda agenda kutaasa. Kkiriza Katonda akuyambe, kkiriza Katonda akutaase. Ogenda kulaba ekisa kya Katonda, ogenda kulaba obulokozi bwa Katonda. Ebya Yesu binyuma. Waliwo omwana yayimba akayimba, tebiriimu loosi, ebya Yesu temulimu kufiirwa. Ebya Yesu binyuma, tembaamu loosi. Kayimba ako butuufu simanyi oba nakanoonyeza, naye bintu birungi nnyo, tebaamu loosi ate tebaamu kufiirwa. Kale goyinza okuddaawo n'ogamba bannange tokuba nduulu, tokuba mpaka. Katonda wali okuyamba. Tugenda kusaba. Mukama mulungi, yawo obadde weddemu amaanyi, obadde weddemu essuubi, oyagala okwetta si y'ensonga ekugambye. Katonda yatonda buli kimu. Gwe mukkirize, eyo embeera olaba ekunyigiriza egenda kuvaawo. Njogera naawe, embeera ekunyigiriza egenda kuvaawo. Kkiriza embeera ekole ki? Eveewo. Kkiriza bukkiriza Katonda. Katonda ajja kukuyamba, ajja kutaasa mwana wa Katonda. Amiina. Gwena agala kwogerako nange. Wena abadandaba agala kwogerako nange. Nga nedda musumba oyo mbali agala kwogerako naye. Nkoze ntya? Namba z'essimu wezirya weziyitawo. Namba z'essimu wezirya weziyitawo. Nze kennyini zaagenda okugikwata essimu. Ogenda gikuba, zaagenda ogikwata. Naye bwe mba sigikutte obanga okuyemudde bwa misana, kati waliwo abali beera wano oyinza okuba obudde bw'emisana, bwe sigikwata nkubira ku ssaawa 4 ez'ekiro. 4 ez'ekiro ngenda kuba nkola ki? 4 paka ssaawa 5 ne 5 nkubira. Kubanga ngambe kati okutandika kawungezi kwaba emisanyizo okuba nga ndi mukoko bize oluusi waliwo embaako mu kusaba, embaako kati oyinza ogikuba bamba tena nnyo okuba nga ndi mu kusaba. Era ensonga lwaki obudde obumu manye jjuwa muwala wange nga essimu gikola ki gikwate, kuba nze bagambe ki kati awo ofuna omulala kukwata tekikwewuunyisa, kubanga oluusi era nga we nkugambye kati so nkubiraako ku 4 ez'ekiro ne 5 mbaawo. Mukama agenda kunkolera obulungi obutagambika, agenda kunkolera ebyenjawulo. Era wemba nga sikola ki, era nga siri bize, era mba nja kukola ki, kubanga wemba bize nga nemukusaba nemukola ki mu bintu ebyenjawulo. Kati awo so okugana kukwata, naye ate wemba nga sikutte lemerako era okuba essimu, nja gikwata nze kennyini. Obanga muwala wange takutte, nze nja kuba nkola ki, ngikwata. Kubanga era wanakola ajja kugamba nti kuba mu ssaawa bweziti oba ojja kuba omufuna. Kati kwa kunamba z'essimu ezo z'olabaawo, MTN eri 07 83 07 83 8 71 88 07 83 8 71 88. Eya Airtel eri 0759 0759 00 95 06 0759 00 95 06. Ogenda kuba onfuna bulungi nnyo ku namba ezo. Mukama mulungi. Kati tugenda kusaba. Tugenda kusaba. Teeka emmeeyo. Teeka emmeeyo. Tusinze Katonda. Tumugulumize. Katonda wanjawulo. Katonda agenda kukuyamba. Kkiriza Katonda akisa obulamu bw'olunaku olwaleero. Waneke emikono gyo mu bbanga tusabe. Kitaffe omutukuvu kabaka nkwebaza ku lw'ekisa kyo, nkwebaza ku lw'amaanyi go. Oli Katonda ow'enjawulo, oli Katonda ow'ekisa, oli Katonda akola ebikulu, Katonda akola eby'amaanyi ssebo wange taata. Kukyetanga omulungi ssebo wange taata. Tukugulumiza ku lw'obulungi bwo Mukama, tukugulumiza ku lw'ekisa kyo Mukama wange ssebo wange taata. Tukugulumiza ku lw'amaanyi go ssebo wange taata. Oli Katonda akola eby'enjawulo ssebo wange taata. Oli Katonda akola eby'amaanyi ssebo wange taata. Mukwano gwange tukusinza, tukuwa ekitiibwa mukwano gwange omulungi, tukuwa amatendo ssebo wange taata
omulungi ssebo wange oli Katonda akola eby'amaanyi ssebo wange taata mukwano gwange bawala bo ne batabani bo baabano ssebo mbalese mu maaso go ssebo wange taata waliwo abalemereddwa ssebo wange taata embeera bafuukidde embeera ssebo wange taata naye gwe Katonda akola eby'amaanyi ssebo wange taata mbalese mu maaso go bayibuli egambye tegwe Katonda atonda buli kimu ssebo wange yegwe Katonda atonda ssebo wange buli kimu kyonna teri mulala Katonda teri Katonda mulala naye gwe Katonda wekka omu bw'ati mukwano gwange ssebo wange taata yegwe gwe mpita mukwano gwange gwe Katonda wa Isirayiri gwe Katonda wa Nabbi Eriya gwe Katonda wa Nabbi Musa mukwano gwange ssebo wange taata gwe Katonda yakozesa abasajja bano ssebo wange taata yegwe Katonda gwe mpita ssebo wange taata mukwano gwange ssebo wange taata yegwe Katonda wa Ibulayimu Isaaka ne Yakobo yegwe gwe mpita ssebo wange taata osisinkana abantu bano ssebo wange taata sisinkana abaana bo ssebo wange taata jangu bawambatire ssebo wange taata ekiro kyobalo ssebo wange taata mukwano gwange ssebo wange taata amaziga gabeerawo ekiro essanyu lijja bukadde ssebo wange taata kesa obudde bwabwe emisana ssebo wange taata emisana gwolwaliro ssebo wange taata kesa obudde bwabwe ssebo wange taata gwe kabaka ssebo wange taata gwe Katonda ow'ekisa ssebo wange taata mukwano gwange ssebo wange taata yamba omusajja oyo andaba essaawa zino yamba omukazi oyo yekumire ku TV Uganda mukwano gwange bayambe ssebo wange taata mukwano gwange ssebo wange taata waliwo ebibatulugunya ssebo wange taata waliwo abaana abali ebweru ssebo wange taata waliwo ebibakabya amaziga ssebo wange taata alabagana kuddabuza ssebo wange taata naye nga gwendwakiri yabwe tenda bakugwako ssebo wange taata naye olw'embeera ssebo wange taata bafuukedde embeera naye gwe Katonda wanire eggulu nga tekuli empagi ssebo wange taata mukwano gwange ssebo wange taata mukwano gwange jjabwa embeera ezisinkana abantu bano ssebo wange taata jjabwa embeera ssebo wange taata ekabya abantu bano amaziga ssebo wange taata mukwano gwange gijjeewo gwe kabaka ssebo wange taata gwe Katonda ow'ekisa gwe Katonda ow'amaanyi ssebo wange taata mukwano gwange ssebo wange taata waliwo ababaleka mu biyumba bali mu biyumba eby'essebo wange taata emijini gye bafuukedde emijere emisamba gye bafuukedde emisambwa ne lunaku luwalero lwekirudde mu gayumba ago ssebo wange taata mwe bali ssebo wange taata olwakyo nakigoba kife mu linnya lya Yesu Kristo Omunazaalesi nangira omuliro gwa Katonda gwoce nangira omuliro gwa Katonda gwoce buli emijini gyonna buli emisambwa gyonna buli ebitega byonna mu linnya lya Yesu mu mannya g'Omutukuvu waliwo abali wano ssebo embeera nga bafuukedde embeera mukwano gwange ssebo wange taata mukwano gwange waliwo ebikuba ku mabaati ssebo wange taata waliwo babazeeko emirembe ssebo tebakana kwebaka ssebo wange taata naye olunaku luwalo ssebo zisenkana abantu bo ssebo zisenkana abaana bo ssebo wange taata waliwo abaliko obusibe ssebo wange taata edogole bafuukedde edogo ssebo wange taata waliwo kibabambaza ssebo wange taata bayingira mu lagalo ze batamanya naye olunaku lwalo ssebo wange taata Katonda ow'enjawulo ssebo wange taata mukwano gwange omulungi gwe kabaka ssebo wange taata sesenkana omusajja oyo ssebo sesenkana omukazi oyo ssebo wange taata waliwo ebimulemeredde ssebo wange taata naye nga yeetaaga gwe ssebo wange taata omuyambe yeetaaga gwe kabaka ssebo wange gwe kabaka ssebo nkwegayira ku lw'obulungi bwe ssebo nkwegayira ku lw'ekisa kyo ssebo nkwegayira ku lw'amaanyi go ssebo nkwegayidde ekitiibwa ky'amawanga nkwegayidde gw'empologoma ya Yuda Mukama bayambe ssebo wange taata kyonna ekyabambala olwaliro kiragira okutta kyonna ekyabambala olwaliro kiragira okutta ekyayambala abaana bano ekyabambala ssebo wange taata olwaliro kikulwa kife mu linnya lya Yesu Kristo Omunazaalesi omwoyo gw'okulemerwa omwoyo gw'akawula omwoyo gw'alokwata okukwata ebyabwe olunaku luwaliro omwoyo gw'akalondoozi olunaku luwaliro gwonanga okutula kufa olunaku luwaliro mu linnya lya Yesu mu mannya g'Omutukuvu olunaku luwaliro Yesu bayambe gwe Katonda ow'ekisa Yesu bataase gwe Katonda ow'amaanyi yamba gwe kabaka ssebo wange taata bayambe ssebo wange taata mu mannya g'Omutukuvu ssebo wange taata gwe kabaka wanira nga mafukako amafula g'obuweereza mwambulako omwoyo gw'okutya gwonna gulaga gufe mu linnya lya Yesu Kristo Omunazaalesi omwoyo gw'okutya eri buli maanyi gonna amabi eri buli myoyo gyonna emibi waliyo oyo abadde aweddemu essuubi yagala okwetta si y'ensonga nkusabira ekisa kya Katonda oyo akyusa obulamu bwo mu linnya lya Yesu Kristo Omunazaalesi mu mannya g'Omwoyo Omutukuvu Katonda kakwambaza ekisa kakwambaza amaanyi mu linnya lya Yesu Kristo Omunazaalesi mu mannya g'Omwoyo Omutukuvu wonyezebwa mu linnya lya Yesu Kristo Omunazaalesi byonna badde beyiganya obulamu bwo
amaziga gabeera wekiro n'essanyu lijja bukedde weekwate ku Mukama waliwo oluyimba lugamba nti nekutte ku Mukama mpulira embuyaga ekunta nesizza omwana gw'endiga weesiga omwana gw'endiga amaziga gabeera wekiro n'essanyu lijja bukedde mwana wa Katonda leka amaziga gabeere wekiro n'essanyu lijje nga bukedde Katonda kakusisenkane Katonda kakuyambe akusisenkanya ekisa kye akusisenkanya omukono gwo gw'ekisa akusisenkanya amaanyi ge mu linnya lya Yesu Kristo Omunazaalesi Katonda kakusisenkanya Katonda kakuyamba olunaku lwalero kakuviireyo ekiro kyolwalero kakuviireyo ku nkya y'olunaku lwalero kakuviireyo emisana gw'olunaku lwalero Mukama akuyambe Mukama akuyambe ekisa kya Katonda nkiyita kikubeere ekisa kya Katonda nkiyita olunaku lwalero gwe n'abadde aweddemu essuubi toggwamu essuubi Katonda wali okukuyamba Katonda wali okukuyamba akuyamba olunaku lwalero Mukama abampere omukisa kansoke nebaze abantu abateka mu programu eno sente mukola kyamaanyi kya ttendo mwebale kuyimirira na Divine Future Church mwebale kuyimirira mwongere okuteeke mu sente programu eno esobola okubeerako banaye twetaaga ebintu bingi studio bakamera bikoze bintu bingi bisobola kubasomera wano naye tukole ki musigale nga muyimirira abayimiridde mwenna Katonda njagala bampeera omukisa wa Katonda Kitaffe n'Omwana Omwoyo Omutuukirivu Katonda ayimirire nammwe Katonda abanjagalire era Katonda basisinkane abakwase ku kimate kyemuyayaanira amanya n'eddoboozi nsigadde ne Musumba Kibirige Vincent Divine Future Church Katonda abankumire abanjagalire mu linnya lya Yesu Kristo Mukama waffe bye